Ntendereza Kristo, nebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu kyatuwadde, era njagala okusiima gwenna atutte eddaala ery'okubeera nga weekumira mu kigambo kya Katonda. Wabula nsiima nnyo Mukama waffe Yesu olw'ekirabo eky'obulamu kyatuwadde, ate otuganya okuba nga tuli bakozi wamu naye, n'okubeera nga amazima gali nti nze nawe tukyasobola okubeera nga twatula nti Yesu ye Mukama. Amanya n'eddoboozi Mazima Kenneth nga bulijjo, era njagala okusiima gwenna atambudde wamu naffe okuviira ddala lwe twatandikira ddala ku ssomo lino erikwata ku kitabo eky'Abakolinso ekisookera ddala. Kaakano tugenda mu ssuula ey'e13, tuyize bingi ate era tukyayiga bingi olw'Omwoyo wa Katonda atuyamba okubeera nga tutegeera ddala obulungi ebyo ebyawandiikibwa edda. So, mu ssuula ey'e13 nga tetunnaba gitandikako, twasemba nga tutunulira olunyiriri olwa3 mu olw'Abakolinso ekisooka. Essuula ey'e12 lugamba nti mwegwanyize nnyo nnyini ddala ebirabo ebyo ebisingira ddala, era n'abalaga engeri ennuŋŋamu. Era engeri ennuŋŋamu tugirabira ddala nga erabikira mu ssuula ey'e13. Tutandika essuula ey'e13 ng'era omutwe gwayo omukulu gwe gw'okubeera nga ssebo oba nnyabo gwawuliriza tutegeera ddala nti okwagala, ekirabo kino ekiyitibwa eky'okwagala kye kirabo ekisingira ddala nnyo nnyini ddala, oba kye kirabo ekiyinza okuba nga kiyambirako ddala omuntu okubeera nga ategeerera ddala engeri gy'alina okuba nga akozesaamu ekyo ekimwereddwa. So, essuula ey'e13 olusookera ddala bwe njagala tubeere nga tusimba ate amakanda. Tusimbira ddala maki? Amakanda. If I speak in tongues of men and of angels, but have not love, I am a noisy gong and a clanging cymbal. Paulo atandika ng'alaga nti singa njogera mu nnimi, si mu lulimi naye mu nnimi ez'abantu wamu n'ez'abamalayika, si malayika, ez'abamalayika, naye nga siina kwagala, mbeerera ddala eddebe erivaamu obuvi kerere. Ekyo kikulu kyakutegeera. Ssebo oba nnyabo, mu ssuula eno Paulo atandika ng'alagira ddala engeri esingira ddala obukulu. Naye ensonga eno gyatandise mu ngeri ey'okulaga ennimi ez'abantu n'ez'abamalayika, eggattibwako onywerera okubiri n'olwokusatu, kubanga yalina ebintu eby'enjawulo byakozesa okulagirako ensonga ye oba obukulu bw'okwagala. Kyova y'ensonga lwaki njagala tutunulira ennonyero okubiri lugamba nti though I have the gift of prophecy, ne bwe mba nga n'ekirabo eky'obunabbi, and understand all mysteries. Kati ekyo nakyo kituyambako okutegeera nti omuntu alina ekirabo eky'obunabbi ategeera ebyama byonna, and all knowledge, era aba n'okumanya kwonna. And though I have all the faith, ne bwe mba nga nina okukkiriza kwonna, so that I could remove mountains, nga nsobola n'okugyawo ensozi, and have no charity, I am nothing. Bwe mba siina kwagala, siina kyendi. Olwokusatu, and though I best all my goods, ne bwe mpaayo eby'obugagga byange byonna okuliisa abanaku, ne bwe mpaayo omubiri gwange okwokebwa, nga siina kwagala, tekiina kye kingasa. Kati ssebo oba nnyabo, ebintu ebituwandiikiddwa wano biragira ddala mu ngeri emu endala Paulo akozesa mu luzungu kye tuyita hyperbole, ekitegeeza okubeera mu ngeri emu endala okuyimusa ekintu okusukkuluma ekyo kye kiri, okuyimusa ekintu okusukkuluma ekyo kye kiri. So nga yeeyambisa biri eby'amaanyi ennyo okubeera nga mu ngeri emu endala ate akulagira ddala nti newankubadde olina ekintu eky'amaanyi naye nga tekiri wansi w'okubeera nga okikozesa mu kwagala, tekiba na makulu. Ekimu ku byo kyakozesa kye kino amanga. Agamba bwe mba nsobola okwogera mu nnimi ez'abantu and of angels, tewaliwo muntu yenna ssebo oba nnyabo, era ne Paulo teyakiri kino, okwogera mu nnimi zonna ez'abantu wamu n'ez'abamalayika.
yali takiina, wabula kyagezaako okubeera nga anyweza. Kwe kulaga nti n'ebyo ebirowoozebwa okubanga bikulu nnyo abantu babyegomba, singa bibeera nga omuntu abiyina naye nga talina kwagala era nabyo tebiina makulu. Ekitegeeza ekiwa amakulu ennimi ez'abantu bonna, ekiwa amakulu ennimi ez'abamalayika, kiri eki kwe kwagala. Kati wano ate ekkanisa mu kubanga abantu tebategeera olulimi luno olwa hyperbole oba ekigambo ekyokwogera noyitirize kino naye nga si bwe kityo bwe kiri, abatakitegedde kino balowooza nti bw'oyogera mu lulimi oba okwogera mu nnimi nga tozitegeera mu bufunze obeera oyogera ennimi ez'abamalayika. Pawulo akitutte butwazi ku ddaala ddala ku mutindo omulala nti ne bw'obeera osobola okwogera mu nnimi ez'abamalayika nga tolina, kubanga olulimi lw'abamalayika luli waggulu ku nnimi ez'abantu. Ennimi ez'abantu zitegeerebwa abantu, ennimi ez'abamalayika zitegeerebwa bamalayika. Kati singa osukkulumako n'obeera ng'osobola n'okwogera mu nnimi ez'abamalayika zetulaba nga ziri waggulu nnyo ku nnimi ez'abantu, ng'ate naawe tekiri mu kwagala, Pawulo alaga obeera ng'eddebe obulebe. Tagamba nti waliwo aboogera mu nnimi ez'abamalayika, wabula kino kyakulabirako ekyekintu ekikulu nnyo ku bantu. Naye ng'akulaga nti n'ekyo ekyokulabirako ekikulu nnyo ku bantu singa kiba kisobose ng'omuntu akiina naye nga talina kwagala, nakyo tekiina kikigasa, wabula omuntu asigala nga eddebe. Laba olunyiriro olwokubiri ekyokulabirako ekyakyenyagala okuwa nti though I have the gift of prophecy. Kino njagala okikugamba nti Pawulo ekirabo kino yakiina, era tulaba mu Befeso Esula ey'okusatu ng'alaga nti yalagibwa ebyama byonna, naye alaga nti n'afunye ekirabo kino eky'obunnabbi ng'asobola okutegeera ebyama byonna, ng'alina okumanya kwonna, n'alina okukkiriza kwonna. Kati okwo era okukkiriza Pawulo yetakola ki? Takuyina okw'ebintu byonna, okujjawo ensozi yali takuyina, kubanga tulaba ne bwe yali alumizibwa mu mubiri yasaba Katonda amuwonye emirundi 3, Katonda n'agamba ekisa kyange kikumala mu bunafu bwo. So ekyo Pawulo tekina, naye nga nakyo bw'agamba okkiza okujjawo ensozi era aba atuoseza ekyokulabako ekyamannyo omuntu kyayinza okuba nga yandyegombye. Naye bwe kiba nga kisoboka, singa omuntu aba n'obusobozi obwo era naye ne bw'aba nga asobola okubeera nga yeeyambisa okukkiriza okwo n'ajjawo ensozi nga talina kwagala, era naye talina kyali, alaga obukulu obwaki obw'okwagala. Essuula y'e12 yatulaga ebirabo. Kaakati essuula y'e13 eraga nti byonna neba biweereddwa omuntu, nga abantu abenjawulo bagabiddwa ebyenjawulo, naye ne batabikozesa mu mbeera ey'okwagala, tebigasa era tebizimba mubiri gwa Kristo, era omuntu oyo talina kyagatta ku mubiri gwa Kristo. Kati ekyo kyatuyambako asomesa. Bayibuli egamba Abaluumi 12, someseza ddala nga weewaayo. Alina ekirabo ekyokuwaayo, weerayo ddala. Alina ekirabo ekyokusasa, saasirira ddala. Alina ekirabo ekyakino kikolere ddala. Olwokusatu ekyokulabirako era kyagamba though I bestow all my goods. Pawulo yatalina bino byonna byabo, tawangayo bintu byonna byayina tugambe nti bya bugagga bw'okuliisa abanaku. Bayibuli tekiraga, kuba ne byeyambisa okutwalira abanaku n'abalina embeera gye baalimu mu Isirayiri. Ab'e Makedoni ne mu Filipayi be bamuyambako okubanga babimuwa obitwalira abali mu mbeera mu Buyudaaya. Kaakati wabula era alaga nti omuntu awaddeyo ebyobugagga bye byonna okuliisa abanaku, oyo aba akoze bulungi nnyo. Naye newankubadde oyo aba akoze bulungi singa abeera nga tasindikiriziddwa kwagala, Bayibuli eraga abanga omuntu awaddeyo omubiri gwe okwokebwa, naye ng'era naye mu bufunze tugamba abeera akosekose mu gaalumonde. Abeera akosekose mugaki? Akosekose mu gaalumonde, naye batafunyewo kabonero konna. Ssebo oba nnyabo, kyenjagala tubeere nga tutegeerera ddala nti mu biro ebikadde abantu abamu beewangayo ne basuulibwa ne muliro okubanga beekolera erinnya
nga beekolera ettutumu mu masekkati g'abantu era ne bafiiririra amadiini gaabwe nga bwe tulina muno mu Uganda be bayita abajulizi. Baafiirira okukkiriza okwaki okwa paapa okw'obukatuliki okugamba nti Mariya naye alokola era abantu balokolebwa olw'essaala ze, okugamba nti basabira abafu, okugamba nti abawaddeyo endobolo si bakwokyebwa mu Geyeena, okugamba nti paapa ye mukulu w'ekkanisa era ye musika wa Peetero. So ettutumu baalifuna mu bantu naye teryali lya kintu kiki kya nnamaddala. Ssebo oba nnyabo awuliriza. Ekyo tekitegeeza nti tewaliyo abajulizi abaddala nga Pawulo, nga Peetero, nga Sitefani n'abalala bonna abaafa olw'okukkiriza okwa nnamaddala nti Kristo ly'ekkubo n'amazima n'obulamu, tagattibwako tatoolebwako, ye Katonda. Abakkiriza nti Omwoyo Omutukuvu yakiikirira Kristo ku nsi kuno oba muki mu kkanisa ye, wabula si paapa atuula e Roma. Ssebo oba nnyabo, ebyo nsaba obitegeerye ddala bulungi. So mu bufunze omutume Pawulo kyalagira ddala era kyetugwanidde otegeera nti owatali kwagala n'ekirabo ekirabikira ddala nga kya kitiibwa nnyo kiba tekiina makulu eri Katonda. Neeyongeddeyo bwe tutunulira olunyiriri lwokuna olwatandika okutemaatema endabika y'okwagala kuno ne binnyonnyola okwagala kuno, kyava atandika ng'agamba nti nno okwagala kugumira okubonaabona okuwanvu. Okwagala kukola kutya? Kugumira okubonaabona okuki okuwanvu. Bino bye bintu bye bimu bye tulaba nga bye byolesa embala ey'oyo eyalokoka. Tulaba abantu nga Yobu baabonaabona ne baasigala nga baagala. Yalina okwagala. Yalina ki? Okwagala. Ate ejjukira okwagala kitundu kuki? Ku bibala eby'Omwoyo Omutukuvu omwenda bitumanyidde ddala. So waliwo abantu abayita mu mbeera naye mu masekkati gw'eyo embeera bakola batya? Bakyasobola okuba nga bayimirira ddala. Bayibuli kyeva egamba nti nno okwagala kukola kutya? Kulaga okusaasira. Okwagala okwa nnamaddala kusaasira. Wabeerawo ayina ky'olina ng'olowooza kyatutumu nnyo ng'otandika okulengeza abantu oba tosaasidde, era n'ekirabo kyo tekikola kitya? Kigasa. Kyava era agamba mu nnyiriri lumu n'agamba nti okwagala tekuba na bujja. Obujja kye ki? Obujja kwe kubeera n'okuyaayaana okutali kulungi. Okuyaayaana okutali kuki? Okuyaayaana okutali kulungi. Okwagala Bayibuli eraga nti tekwegulumiza. Tekwegulumiza. Tekola kutya? Tekwegulumiza. So bino byonna mu lunyiriro lwokuna batandika obitumenyera, era mu Bayibuli tulina abantu be tulaba nga balina okusaasira eri abantu abaki? Abalala. Jjukira Mukama waffe bwe yalaga mu kusomesa kwe yakola okulabikira mu ssuula 3 ennamba. Singa obutundire Luka 6:35 luga, but love your enemies and do good. Mwagale balabe bammwe era mubakola obulungi. Lend hoping for nothing. Muweeyo mwazike nga temusuubira. And again, your reward shall be great, and you shall be the children of the highest. For he that is kind unto the unthankful, for he is kind to the unthankful. Kubanga Katonda wa kisa eri abo abatasiima era eri abo abakola obubi. So ebyo byonna byakulabirako. Tulina abantu abayolesa embeera ey'obujja, abayolesa embeera yaki? Ey'obujja mu Bayibuli. Wabula Pawulo bw'alaga waneeno mu Bakolinso ekisooka essuula 3 olunyiriri 3 agamba, for ye are yet carnal, for us there is among you envying. So ekkanisa y'Abakolinso eno yali erwanagana n'ebintu nga bino. Ebirabo mwebiri ne mulimu obukyayi. Pawulo kyava agamba mukyali baki? Bawere.
mukyalimu okwerumaluma n'okwawula mu mmwe, timuli kutambula ng'ab'omubiri. Kati eyo embeera omuntu atonaba nga alina ekirabo kiba tekikola ki, tekigasa era tekirinawo wonna wekigasiza. So muganda wange ampuliriza, bino bikulu nnyo byakola ki, byakubanga tutegeerera ddala. Kyetuva tugenda mu maaso ne tulaba nti era mu lunyiriri olwokutaano, okwagala tekweyisa mu ngeri ey'okweyagaliza. Okwagala tekweyisa mu ngeri ey'okweyagaliza oba obuteefiirayo oba embeera mu ngeri etakkirizika. It seeketh not her own. Tekwenoonyeza ngeri ya tutumu era tekunyiiga mangu. Ebyo byonna annyonnyola okwagala nti gw'agamba nti olina biri ebirabo bye twale mu ssuula ey'e12 naye nga toyina bino wammanga ebitulagiddwa wano ebinnyonnyola okwagala kwe kuki, ate okuleetera okubanga ekirabo ky'omuntu kisiimibwa ng'era kissibwamu ekitibwa mu maaso ga Katonda. Ssebo oba nnyabo oyinza okuba nga olina ekirabo kyewaweebwa naye mu kubeera nga okwagala tokutaddeeko nkizo, ekirabo kyo tekigasa. Okola ebintu mu bukyayi, okola ebintu mu kwegulumiza, okola ebintu mu kubeera nga weekulembeza, ekirabo kyo tekigasa. Ssebo oba nnyabo, bino ebintu bya nnaku nnyo nnyini ddala. Waliwo abantu abalina ettutumu, abeekoledde erinnya, abafunye ssente, abafunye obugagga, abafunye agatibwa ag'enjawulo naye nga agagendererwa gaabwe gonna ebyo bye bakola byakwegulumiza, byakweyitiriza. So ebyo kikulu kyategeera. Kati so obukulu bw'ensonga wano bwe tulina okunnyonnyokera ddala Pawulo bw'asongako mu lunyiri olwokutaano y'ensonga gye tugenze maaso n'okulaba ey'abantu okubeera nga beekulembeza, abantu okwekulembeza, abantu nga balina embeera ey'okwenoonyeza engeri yaabwe ate ey'obukyawu. So ebintu ebyo birabikira nnyo nnyini ddala mu mbeera eya kanisa ey'Abakolinso ng'era Pawulo bwe yabawandiikira mu bbaluwa esookera ddala Esula 10:24 ng'agamba nti waleme kubaawo omuntu yenna eyeenoonyeza ebibye naye buli omu anoonye obulungi obwa munneewe. Era ensonga ezo ze zimu ze tulabira ddala ne bwe kubeera mu kweyisa mu ngeri eyo etagwanidde abantu mu kanisa ey'Abakolinso abajjanga nga baagala okubeera nga bagabana ku kijjulo kya Kristo naye ng'ate buli omu ajja n'ekyokulya kye, olwo ne baleka abalala abaali abanaku okugenda nga tebalina kye balidde. So ebintu ebyo bikyamu nnyo era Bayibuli tebikkiriza. Olunyiriri olw'omukaaga Bayibuli egamba nti okwagala tekwenyumiriza mu kwonoona oba mu bikyamu naye kwenyumiriza mu mazima. Laba ekyo, kwenyumiriza mu mazima. Kati ssebo oba nnyabo, waliwo n'abantu abamu mu ngeri emu oba endala abakyawa amazima. Bw'oba okyawa amazima newankubadde oyinza okuba olina enneeyisa yonna gy'olina nga nnungi naye kasita okyawa ekyo Katonda kyakkiriza era naawe obeera okoosekoose mu gaalumonde. Bayibuli tulagamba Filipi Esula 3:18 nti waliwo abo abali mu mmwe be twabagamba ng'era balabe ba musaalaba. Abalaba ab'omusaalaba beebo abantu abataganya abo aboogera ebyannamaddala okubeera nga baweebwa akaaganya. Bayibuli eraga nti okwagala okwa Katonda tekwenyumiriza mu ebyo ebiyitibwa ebikyamu. So tulina okubeera nga tukola tutya nga tubyewalira ddala. In fact ne bw'oba osomye Baluumi 1:3 egamba who knowing the judgment of God, that they which commit such things are worthy of death, not only do the same, but have pleasure in them,
abantu abategedde nti obulamuzi bwa Katonda, obusungu bwa Katonda bugenda kuyibwa kwabo abakola ebintu ebikyamu, wabula ne basigala nga batambulira mu makubo ago amakyamu. Era Bayibuli emweraze tina okwagala kwenyumiriza mu mazima, nga bwe tujjukira embeera gye tulaba mu kitabo ekyokuva Esula 18:9. Yesero Bayibuli egamba nti n'asanyuka nnyo, and Jethro rejoiced for all the goodness which the Lord had done to Israel. N'asanyukira nnyo obulungi Katonda bwe yali akoze Isirayiri, whom he had delivered out of the hand of the Egyptians. Eyo eggwanga lyali anunudde okuva mu mukono ogw'aba Misiri. So okwagala kwenyumiriza mu mazima. Amazima matuufu gali nti Katonda yanunula Isirayiri ng'agijja mu mukono ogw'abo abagambibwa okubanga Bamisiri. Bwe tuba tusomye Bafilipi 2:17 egamba, yes, and if you be offered upon the sacrifice and service of your faith, I joy and rejoice with you. Paulo agamba mbasanyukira mu abeewaddeyo nga ssaddaaka olw'okuweereza okw'okukkiriza, era nsanyuka era nenjaganya wamu nammwe mwenna. Ensonga eyo yemu tujja mu Nnyolo 18 nga agamba, what then, notwithstanding every way, whether in pretense or in truth. Ye agamba Paulo kasita Kristo abeera nga abuulibwa oba abantu bamubuulira mu ngeri yaki, yasanyuka mu ngeri emu endala ti Kristo abuuliddwa. Kati bwe twetegereza ate singa tuba tuyambisiza Baluumi 12:9 egamba, let love be without insincerity, nti okwagala kuleme kubeera nga kubulamu embeera ey'amazima, wabula okwagala kukyawa obubi bwonna, twenywereze ku ekyo ekirungi. So eno nsonga yemu ezimbiddwa ku biri byonna bye tulabye. Olaba olw'omunaana n'agenda maaso ng'agamba nti okwagala tekukoma. Kati awo we wali ate n'obukulu bwa bino ebintu byonna byenjagala tubeere nga twekkaanya. Pawulo alaga nti agenda maaso n'annyonnyola okwagala kwa Katonda kuzingiramu ebintu ebyenjawulo nga bwe tulaze nti nno newankubadde omuntu alina ekirabo nga kya kitiibwa, naye singa ekirabo ekyo kikozesebwa mu mbeera etali ya kwagala, era tekirina kyekigasa, era tekirina kitiibwa kyonna mu maaso ga Katonda. Newankubadde abamu twagambye basobola okuweebwayo okwokyebwa nga balwanirira okukola erinnya mu masekati g'abantu n'okulwanirira amadiini gaabwe, naye ekibuuzo kiri nti ku mitima gyabwe banga tebakkiriza njiri ya nnamaddala, era nabo baba bakootakoota mu ga lumonde. So tugwanidde okwagala abooluganda ng'ebirabo byaffe tubikozesa okwagala okuyambako abantu. Olw'omunaana lwe tuliko olukulu alaga ti okwagala tekukoma, n'alaga nti nno obunabbi bwonna bunaakoma, n'ennimi nazo zinaakoma, wabula nti byonna binaakoma n'okumanya kunaakoma, ebyo byonna byakuggwaawo. Naye kati wano eno ensonga enkulu Pawulo gy'atulaga ku lw'omwoyo wa Katonda kwe kubanga tutegeerera ddala obukulu obw'okwagala nti kwo okwagala kwa kubeerera, era kusiimibwa nnyo singa tuba tukugereegeranyiza ku birabo ebirala Abakolinso bye baagendanga mu maaso n'okwenyumirizaamu, era nga bagenda mu maaso n'okubeera nga bagaya ensonga ey'okwagala. Ng'Abakolinso bwe baagaya okwagala okubanga kitundu ku buweereza bwabwe ne mu birabo, leero n'ekkanisa bweto bweri tugulumiza nnyo ebirabo okusinga ekintu ekikolebwa mu kwagala, kubanga ekikolebwa mu kwagala ate kyenyumiriza mu mazima. Tetwandibadde na bano abakyekomidde mu nsomesa ezo ezitali nnungi nnyo nnyini ddala. So ebirabo eby'omwoyo bya kuzimba kanisa ku nsi olw'akadde akagere, wabula okwagala kwa kugenda mu maaso paka ne ku lunaku luli nga tuli mu ggulu. So mikwano, Pawulo anyweza ensonga ye ng'alaga titugwanidde okunoonya oba okussaamu ekitiibwa
ekyo ekibeerera. Kyobola olunyo lw'omwenda lugamba for we know in part, nti tumanyi mu bitundu era tuwa obunabbi mu bitundu. But when the perfect comes, nti naye ekyo ekituukire ddala bwe kinajja, the partial shall pass away, ekyo ekitundu kyakubeera nga kiyitawo. Kati wano mu bufunze era kye twagala tubeere nga tutegeera nti byonna by'olaba ng'ebirabo bigasa wano ku nsi tebigenda gasa mu ggulu. Mu kudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo ne bino binagambye nti binagamba nti bikyagenda mu maaso ng'ebirabo nabyo byakukoma, wabula okwagala tufuluma nakwo, tugenda kubeera nakwo eri muki ne bwe tunaabeera twambadde emibiri egy'ekitiibwa. Kyava genda mu maaso n'agamba mu lw'ekkumi mu lw'ekkumi n'olumu, when I was a child, bwe nali nga nkyali muto nayogera nali ng'omuto, nalowooza ng'omuto. When I became a man, bwe nafuuka omuntu omukulu, I gave up childish ways, nendeka amakubo ag'ekito. 12. For now we see in a mirror dimly, kaakano ebintu biraba tetubirabira ddala bulungi, but then face to face nga tulina Mukama waffe Yesu Kristo. I know in part, manyi mu kitundu, naye mu biro ebyo nja kumanya ddala nga bwe mmanyiddwa, and I have been full, nga bwe mmanyiddwa ddala bulungi mu maaso ga Katonda. So now faith, hope and love, kaakano okukkiriza, okusuubira wamu n'okwagala, ebyo byakubeerera, wabula ekikulu ku bino kwe kwagala. So mu bufunze Pawulo alaga nti n'okumanya kwe balina bo ng'abatume nga bagenze mu maaso n'okulungamizibwa omwoyo wa Katonda era nako kwali mu kitundu, naye alaga nti mu kudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo ebyo ebiyinza okubeera nga bya kaseera kagere ng'ekkanisa ekyali wano bijja genda mu maaso n'okusikira ekyo ekituukiridde ddala, ng'era ekimu ku ekinaabeeramu ebituukidde ddala kwe kwagala. So mu bufunze bw'ensonga tulina kubeera nga tussaamu nnyo ekitiibwa ekirabo, tussaamu nnyo ekitiibwa okwagala, kubanga ko kwakubeerera ddala. Tugenda kwagala Katonda waffe emirembe n'emirembe, tugenda kumusinza emisana n'ekiro, emirembe n'emirembe. Ssebo oba nnyabo, kansuubire nti waliwo ekyakuyiga ky'ofunye mu bino, nti newankubadde okukiza kw'amaanyi nti omutuukivu anaabawolwa akukiza Balumi 17, nti era omutuukirivu yakkiriza yasuubira, naye ate n'okukkiriza n'okusuubira tebyenkanankana kwagala. Okwagala kwe kusobola okuyamba omuntu okunywerera ku bino byonna, ng'omuli okukkiriza, ng'omuli okusuubira, ate era okwagala kwe kuleetera omuntu okukozesa ekyo kyonna Katonda kyamuwadde ku lw'okuzimba ekkanisa, ku lw'okugulumiza Katonda, okusinga omuntu oyo okuba nga yeekulembeza. Nsaba ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda wamu n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere wamu nammwe emirembe egitagwawo. Amiina.